omuli guno oba otu nyani ayagala musajja ayagala nnyo omukazi eryaddala ate kino nnyo omusajja okwagala ennyo omukazi okusinga omukazi okwagala watunuddeawo golaba asita bugingo yayagala ennyo kati nze nkubuulira bakula mu mentioning emeka tabaako ku TV bonna bali ku media bonna bali ku TV amu mentioning emeka Katonda asobola okuleeta embeera gwokimanyi nze nzikiriza nti bujinga asobola okudigirigana ne mukyala we anti nze nkubuulira anti nze nkubuulira nze nzikiriza nti bujinga asobola okudigirigana ne mukyala we okitegeera so nganze olunaku olw'enkya ng'omukolo guwedde makeke gwe bagenzeemu labayo bane ku ekyo ffe ewaffe tulina omulambo ogwagaana okuziikibwa tenti empewo nekulinta ne tenti olwaleero lwennyini Katonda alyolese amaanyi ge empewo ekulinta ne tenti toyagala kukyera kukya asha tendyefu mukorufu bage kyekituuse wano ati ati omukulu ate teyeesibye Katonda nti yamuwasiriza omukazi Kwa Uganda byogere yona gyosinzira okuba ate ng'otulaba kubiriza subscribing okusharinga okomentinga saako n'okunyisa omukutu gwa Uganda byogere tugamba nti tuyinayo mu buli mbeera eyokola analysis egatira ku nsonga kubumbulira nsonga saako n'okuwa emboozi ezitali za bulijjo nze kakalamu the answer athali ku kamera tuli wamu ne banaffe abawama tested managers naga nti no bakuyambako okuba ate akusolooza ebizimbe byo gwayina yazimba ebizimbe byo ngayagala ebimu owewukeko oko mu ngeri emu oba endala obo olekeko kekimu bakikukolere naye nga sente zijja ku akawunti aga batwala 10% ku ezo sente ze babasobodde okuba tebasolooza zojja mu bapangisa abo bwe n'otula butuuzi wakaano sokuba te ng'ofuna sente ze basangibwa lungujja ngambye ng'oyambuka ku Makai Road ku kizimbe ekiri opposite mwana mugimu kojja okuba te ng'osanga wa mate asset managers tugenda kwongera okuba te atubeerako nabo wiiki eno okwongera okuba te nga tuddamu answers n'ebibuuzo bimutubuuza ku bantu bano tugenda bawaayo oko olunaku mu weekend tuongere abatusooka tatumanya ebisingawo anyway tulina project eri side ze Kasawo bantereezezza mu nebanga nti Kasawo kiri mu mukono tekiri mu Kayunga naalongo Mariam Nabatanzi gwe tuli mu kuzimbira shadow y'okusima amazzi project eni aga nti netambudde bulungi twafune muzira kisamulangira e Kayunga yatuwaayo akakade kamu n'ekitundu twagala obukadde busatu ewamu katubula yakakadde kamu n'ekitundu naalongo nali njogerako naye ku weekend yangamba nti batandisose n'amazzi ago naye bateekamu ekidomola abaana ne balyoka bagasikayo okugajja ewaggulu kati agamba kiyinza okubeera ekyobulabe newakubadde kati bafuna amazzi naye omwana ekidomola kisobola omusinza amaanyi nakkirirayo wansi so twagala kizimba afune pampu eyo nga amazzi bagasena musenyi so si kugasikayo busisingayo tukiraba eyo kampeni gye tuliko mu mbeera bwetyo Calvin gwe tutudde naye wano yasimbula omusingi ogwasookera ddala nga tuzimbira omukadde muzeeyo oyo yenna erinnya nno sirimanyi Samuel yes Samuel ali side ze gayaze eyo mu kikoko gye twamusanga era ennyumba ne tugimenya eno story gye tunyumya a true story waliwo era wakwatibwako ku olunaku ebiseera ebisinga tuleeta abantu nga naffe tetubalinaako nyo kye tubamanyiika era nkwebaza era buli wekola gundi mu bantu be neebaza batandise omusingi gwa muzeeyo oyo nkwebaliza ddala kubanga oba oli awo singa wampa ssente ne tuvaawo nga tetuyeewo bulookezi nandibadde nfunoga nti kati nga watuwadde ssente katusolooze zino kasa zino weeziri then tuleeteyo naye endala tutandike lumu naye wagamba njagala vva wano nga broker tuziyeewo ng'omulimu gutandise era ku olwo olunaku olwennyini nnyini ennyumba ya muzeeyo teyasulawo ey'essanja bangamba bajjamu emmese bisatu kasa baamenya essanja emmese bisatu zadduka buli omu neebuna buli omu ngeebu kati abadde yali asulanga nazo
you can imagine. Obulamu obo. So, kwebaliza ddala era webalinyobalide ddala wabulesinga omulimu guno. Nze nange munyinyi nalinjo nkanyanga kuwoza abana etugenda zimbira muzeyi naye nga sima tugutandise tutya. Era nga simanyi guyinza yimirirawo gutya. Ate nze njagala nnyo n'abantu mu community. Okweyamba. Era kye njagala tubunyise nnyo enjiri eri abantu mu community. Abantu babeera n'omuntu mu community ng'ali mu mbeera mbi. Naye nga tebasobola kwekuŋŋaanya nga bo abantu. Babeezeewo mu ki? Muntu munnaabwe. Ky'ogamba nti ekyalo kikoko gayaaza. Tebayinza bonna abatuuze baamu. Oyinza okuba nga bali emitwalo emeka oba obukadde. Tebayinza kwegatta ne bazimbira motuze munnaabwe ennyumba. So kye njagala ennyo tubeere nga tubunyisa enjiri mu community. Moreover, mwana omutima ogw'okukwatagana. Omwana omutate nakitandika. Kati nze nenva ewaffe gye mbeere mutundwe ate ne ŋŋenda egayaza okola emirimu gyayo. So twetaaga tuyite communities zino. Tuddemu okulaba nti baba n'omutima ogwezimba nga bo bennyini n'okweyagaliza gwanga mujje. Kuba gw'osula bulungi naye banaibabo basula bubi gw'olina ky'olya naye booliraanye tebalina kye balya. Sinakindi abantu bano abatalina kye balya be bazanya n'abaana bo naye gwe olina by'olya ne by'osula. Ate we muba mugaba mukwata byandigasiza abantu be mulabako ne mubitwala ate ne mubiwa abantu be mutamanyi. Yes. Oluusi ne mukwata n'ebintu ebyandikyusiza obulamu bw'abantu bammwe n'abantu aba famire zammwe zennyini ne mubiwa basumba. Okiwulira bulungi? Singa community ya kikoko n'ebyalo ebirala ebirimu abantu abali obubi. Wabaawo gwanga mujendi bannaye tunetinze munnafoono talina nyumba. Golooza buli muntu yenna ne bwe yandirese nusu kikumi kikumi tebandizimbi. Bandibadde batali. Kuba era naffe sije tumuzimbira si eryawo ennyini. Naye ogamba nti katukuggyemu eno oddemu eno. Njagala okwebaza. Kwebaliza ddala. Ne neebaza n'omwana oyo gwe bayita Brave Moon omwana omuto oyo omulenzi oyo naye omulimu gwakola gw'amaanyi nno bambi muvumu waliwo ebitukwata nga toliiwo naye noga nti ntadde n'omusindikirako ky'omusindikidde kogenda olaba ate kyakoze nga kisuseeyo mwana ono bambi. So njagala obeebaza mwenna DJ Moss Australia yangambye nti akalamu twaka tuli ku mutendera gwa roofing jukira omusingi gwatuwa gwatambulira ddala nno oba yatuka ne call plate netuka call plate kati netutetenkanya mu ngeri emu oba endala ne batwongerayo okwaliwo abaana abali mu ttiimu Uganda Byogere Charity abaana bantu bo bagoberezi bo bawala abo bwebale nnyo bantu bwebale kwerekereza katonda bongere omukisa. Waliwo abaana abamu bannaye mu butuufu si bantu si buli omuntu aba mubi naye abaana be bayita bakadamu abamu balungi. Omwana yankubira essimu n'angamba kakalamu njagala otuteeke mu gurupu nga tuyamba. Nze nali sibirimu nze siri muntu wa gurupu nye siri mulungi gurupu yakuwandolinga abantu. So bamwite ba Suzani ba Christine nakuya n'angamba tuli wano tuli abaana basatu naye njagala okulyetinga egurupu eyo gye tunaayitangamu okuyamba abantu abalina obu tetulina nnyo. Ne tuyambenga ku bantu bwe batyo ne tugikuliyetinga nitandika okwongerangamu abantu abo buli ayagala ne tumwongeramu. Abaana bakoze nno omulimu abiri kumi etaano esatu olabanga ate olinaawayo naga nti kanyenda kuddamu era nyongereyoko n'endala. So teri mukisa gusinga guli mu kugaba bw'okwata n'owo omunaku bwe wadde Katonda. Kyovola nti ky'ogabye nga tokyejjusanga kubanga tomanyi nsigo gy'oba ozisize bw'ekola ki bw'eba ezitowa. Gwe wenna wenna emmeeme eyo buli lw'ekusindiikirizanga okugaba manya nti ekusindiikiriza kuyingira bugagga. Ffe twandibadde bubi nnyo naye olw'okugaba olw'okukwataka katono k'olina n'okeerekereza n'ogamba nti kampa omunaku kankyusa obulamu bw'ono kankole kino nga Katonda bw'agambye. Katonda atuwereddeyo omukisa. Era aliwo omukyala waliwo omuwala bamuyita Flavia ali Germany nali njogerako naye bazimba essomero balina essomero gye bazimba awo yangamba nze okuva mu Uganda muno okugenda eno gwali mukisa era Katonda yannyamba naye alina ekigambo kye yakozesa n'agamba nti tolaba nti otambula mu bantu abo nga w'ogenda oyinza okuba nga gwe toteekayo ssente
na ye okusportinga abantu abo na mafuta govu gango genda angayo okulaba project ezo zigenda esale eza abantu ziba kusabira toma nchi ogenda fuka so betomanyi cheba itakuchusa bulamu bwa muntu mzee yoroza achapa ku nyumba hii buli olucha bangambi ya asibaho ya yagalo ya tegeka umusenyu ya yagalo tegeka ambazi esanyo alaba katisa wayo na agena funa so bulamu bwa mzee yorabe bubwachuka true buloza katonda mpera achijia inaje tuli tayana na subi mwaka guno ntichiso ulo kwa peni family mwleseo bantu boku chalo bamwleseo ulio muye nako zechi amwleseo fe ni chitu kuatako maumu netinga abandi bavene wa mwyamu mwebale nyo mwebali dedala nava alaba ngamye ntikatu ituwa tutuse kumutendi yangu akulwa roofing tuge na kuongera yo DJ Moshi ansubiza yoku mabati waluwa nava alaba abali ku Uganda biogera wakua badeba mkomenti section adeba ngamba guno wino wiki bagena kumpeza yo seminti kwa wituwa tuge na kumabati yago waluwa kutu ungirida waluwa blokers ya tuetaga kutu ungirida noru G nedinisa no kusasula abakozi ababazimba bali baba malirizo mwana yakwata sente zoyo brave money ne baba maliriza kati bana abaluffy ngiba ye pressure je tulina kati betwagalo sasula anyway so embera bwetyo bweli tulandaze muko na yenga eno project twaje tandikira ategwe nsinka nyi omukwa abaji tandika chovola abakumrundi guno chiwanvu ye muko amanye we chiri bole ati wafuna accountability na ye kulaze ko wetu kitofu iranze kiriza te totally disappointed ya mwe bale kwa tamuli mwogo burundi ya omaye muri mu munaye abantu na atatukiriza bonanyi zibwa na kuyayana kwa abantu ne buli lojanga mu kamera chika katako era cha mpisa nyo cha magezi nyo okuda nga mu kamera ku accountability ya chokola abane bagamba nju ogera lwachi muyambira mu kamera muganda wa kubanga munange no buyambira babu tuwera mu kamera mu kamera yes ostegera no, singa no, si kamera no, kwetwaleta okumula bela na etwamuleta mu kamera etwamuleta mu kamera nene etwamulabira mu kamera so osanga nawe tewandi mulabi yes ategwa ayombe yo lwachi muyambira mu kamera tuetanga buyambibo bino twandi bikutusiza ko bitu Ya. Echitulesa story zizi nezaba ndo abetaga obuyambi mu kamera. Tetusobola kwemalirira ate ekyokubiri. Tetulina contact yo kujja mu kyama tojituwanga ko. Ekitega ekibatulesa wano nti beremeredde naffe batulemeredde. Twetaga buyambi bogwa gandi tuyambira mu kamera. Gwe tetujja kuteeka mu kamera gwe butuwereze. Naye kinnuma kiri wano. Obuzungu we buli. Totuweleza buyambi private ne ate gwo complaining okuyambira mu kamera gwe soko okoleye chiri private nga chicho usobula mbu omuntu ndi oyo mumulese ne si kirungi kuyambira mu kamera na yo buyambi bwange bubo mu bijje yo YouTube ze nyumba njizimbye obate muda mu kubaleta mu kamera gwe munsindi kirenga ku WhatsApp yange tinze bakuletia ne bakutuka Neku wali mu comment yo complaining anga bwetu yambira mu kamera. Munange fe tusaba gwe buyambi. Tubuli tuyambe otuwereze private tuchusobula mu muntu. Eranga abachusi bwa muchusi. It's neyo litaina chakoze na yagalo politicizinga. Banai nino mulenzi eyatukiride mvubuka mutonvu muulo. Na ngamba njagala kakala mukulanga nawe. Omulenzi ono alango luyimba lwe baluita service. Bamita Delta King official nalabye ndo kati abantu abayimbi nako zino promotion babujitadde mudale dala so omulenzi oyo yantukiridde alisaidize mubende nanga akayimba kange baketa service nze sigena katwala ku radio baku TV naye kanka we Uganda byogere kayisemu obane mu mononye ko Delta King official sebo omukulu oyo yangamye omwezi mulamba njagala kunjogira ku Delta King official ina YouTube account ujinonye mu subscribe Spotify oliimba jeruli na buli wamu wonna omukulu oyo bane mu wagira oliimba lwe anyway Kauvini, ne malize nze nzija mu bantu bangi ninga akatambule tambule ko nda yetumanya nyinze sanganga wa gal office nga sajja bali ku mukolo na bage ne mulwezi janga ambala pa mwina tulina mwe wana ngambe era tebago lye yo nzeze ka nama te muli ku mukolo bende we tuli mikolo Twebaza Katonda nti mikolo wejiri. Naye ate kitwenyamiza mu fenga abakkiriza. Bino sa bigambo byenjogera. Nsagalo bitwalenga gwe bwera beyo. Mazo kuva mu bidula byo, mazo kuva mu balazo, mazo kuva mu bwonone fubo. Tegera. Judgment jenguwe yafa abakiriza.
abakiririza mu kitabo kya Bible ekigambo omukazi atya omu omungere kitwawula kufa ekitwa abakiririza mu Katonda ndi azobola okugatta n'okumala ebizibu byonna ebiba bituuseewo kwabo baagase ushitegera so judgment yange njagala mujikwate bulungi gwe bwoba omaze okuva mu balazo omaze okukyanga kyanga abakazi bonga bwoba kyanga bino tebikwatako omaye oli ajja kuva eri agambe bugingo naye muntu bantu lavu eggwawo Katonda akola ki badde mmanyi Katonda aliwo okuzaawo ebyo ebiganye ebiganye ofunyemu butabango na mukyalawo Katonda amala ensonga ezo mpulira ekitu twala makanisa tuleme kuzunga na muyaga gwansenu kuba buli omu alina ekyokwawukana ne mukazi wenze bwe nkiwulira njawukane naye nayawukana n'abameka kuba oluusi si buli muntu yenna gw'oba oli naye nti yatuukiridde sijja kugamba omukazi afumba ewange yatuukiridde buli lunaku ndaba abamusinga mu kkubo naye emmeeme yange bw'eba ntono nga njagala kugenda na bintu bya nsi mba naawasaba kazi bameka bangi ekitu twala ne twesiba mu Katonda kwe kugeza Katonda atutangira ebikemo n'okutambula mu butuukirivu okitegedde obutuukirivu mulimu okwerekereza birungi mulimu okwerekereza abakazi abalungi kuba togenda bamalayo mukulu bugingo makula si asinga bw'olizuula asinga ng'odda katuuti nti bannaye mwebale kunsabira mukikubira engalo nalabye ya mukazi omulungi okitegeera so Katonda ate mulimu byajja kuyisaamu okugezesa nti owaaye mukulu obugagga mbukuwadde abantu mbakuwadde nenkuwaayo na kino noonya ku sitole ya Yobu Katonda yamuwa obugagga n'amuwa biki n'amuwa biki n'amuwa biki naye n'amala n'amugezesa bugingo oyinza okuba oli mu kugezesebwa kubanga Katonda tayawula ate oli muntu wa Katonda ki tosabira obufumbo osegera mpulira abantu bayimirirawo mu kusaba sa bino olaba buli lwe tubyogera n'okusanyuka nti bali baayawukanye gwali eyo asanyuka naawe bajja kwawukana naawe ojja kukola n'omusajja mugaggawale amala yawukane naawe bugingo ayinza okuba aswala yajja kumuwa ku bintu owuwo tajja kubikuwa naye Calvin ekigambo kye bayita omuntu kwanza nawulya pasita ng'agamba nebaza Suzan ompadde emirembe mu buweereza ompadde emirembe mu nze ng'omuntu ompadde emirembe mu nfuna ompadde emirembe mu maka omusajja oyo kasita omuntu ng'ayogedde ekyo ekigambo bw'ati ateekwa okuba nga gye yava Tewali mirembe. Katonda ate ogumiikirizaako n'ogumiikirizaako n'ogumiikirizaako n'obikkako n'obikkako n'otukese anogambe kiba kibe nze nzikirizanya mu kinji bagamba nti I have a name to protect n'erinnya ly'okuuma omusumba waakerera ku makya n'agamba nti nvudde ku ekyo kye mbadde mbuulira abantu kansaleewo nfuneyo ku muntu omulala alabika okubanga eno emabege tewabadde birungi anti one mu bulokole tukkiriza mu kugezesa tulina omusajja mu Bayibuli gwe bayita Yobu Katonda gwe yagezesa bugagga n'abutwala abaana n'abatwala omukyala n'amutwala obulungi n'abutwala ente n'azitwala buli kimu n'akola ki n'akitwala Katonda teyakeerako ku makya kwegaana Katonda yasigala ku butuukirivu nti kituufu omukazi wange bw'aba si yatuukiridde balokole waliwe basiibira ne basaba tekitegeeza nti abatuukiridde tebabaayo naye ekikulu Katonda ono gwakuwadde ye wuwo gwewakuba naye ebirayiro singa bwe kityo bwe kyali nti nze we twagalira we twawukanira nze ate ngamba abawagira kino kozi ono pasita leero yakikoze enki oli ajja kukikola nga teyakuwasa na mpeta tolina kwogenda kugabana naye tulina okulwana ennyo kutuusa ennono y'obufumbo bubeere nga bukola ki nga bukyuka ng'era weebuli nga bwa ddala so oli waakooyedde koza obufumbo commitment buyingiremu ng'okimanyi nti ogenze ne mwana wa muntu gw'otaazaalibwa naye gw'otaazaala gw'otaatonda musuubira okusoowagana musuubira okulwanagana n'okusanyuka kyova nti bw'oba okuba ebirayiro bakugaane musanyu
munaku mubugaga mubwavu tuli bichi bubetola naye atagwe bomalo kubikuba notuka mubugaga noteka kako kwa tonde ka nyuma chovola banti biba bituwe unyisanga fa bakola chi abagoberera abagoberera nechidala on serious note abachala wadenga mama wa fetedi mama neno omusajja ono ne tumuulirizaamu kwesa IBM kubanga tuli basajja kubanga tuli basajja yes sir atadivaize eno njagala egende eri abakyala mwena bino tebigenda kowa kugwawo bwe muba na mwete mwefuddeko omusajja akuwasizo bakwanye ngoli kapote bobulungi olwo kuba kwanye golinge yayagiye watandikira obutefira yo okweyo nja wakuvako kugenda ko mukajimu wakuvako tocha steaminga tocha rongo salususu bakuwasa chagwa omusajja natandika nokwejusa lwati yakukuwana lwati yakuwasa bakazi banji nga yalira kisingo kuva omusajja lo yamuteeka maka aba tubanja abakemebwa nebikemo binje bisigala bikola ki bijja bijja omusajja wasigala akemebwa na dalaba sajja abalina mu kusente ustegere na yeguru kuba mukazi musajja yakuwasa na kuteke waka okwefa akawo kwakoma yakukwana rwa kwambala bumpi wafuna na magome sigano gebasiba nofukira we kizibu so okwefa ako musigale na kuonga bachara tewali nsonga lwaki togenda ko mukajimu tolongosa kulususu nola bikabulungi Nemu ni muno omukazi gwotambula nga mukwana mboku neno otandika okutambula nayo olw'okubanga omuwasa nga nali mwennyini akusuwaza omulembe gutambula so bakyala muyigo okwefaako ekitali ekyo abasajja bajja batwala kubanga basajja basigala bakemebwa omusajja buli lwakuwasa n'olirakisinga fetula abakazi wano baana bataano baana mukaaga naye nga tuyinza na kumanya nti yazaalako ngula basajja basigala bakola ki bamulwanira ne waliwo abakyala abalirakisinga It is official now. Gwe bwolira kisinga no down ne wefula kadi benga lyo lokuba oli mu bufumbo omusajja bajja kumutwala Calvin. It's official yali nene nnyo. Era batono nya abagenda ne ku mulundi guno era batono ddala. Mempulirako buli omwagamba sina bategera mukolo joguli. Nze ngenzo kujjo tani kokola nawe story wanunga bampereza ko kubufana nyo bumu ku decoration nga sente za abaddewo era bazitaddewo sente mpitiri ensi eri mukutunulira waneno ekulaba era olina abagoberezi banje ngejo ugamba nti gwe president w'abantu babanku bakyeyawo atudde mu dilo lya atudde mu mbeera gyali mu kumulimu gwawo agamba singa Calvin asanze Teddy Bugingo one on one Chichenzo mugamba Pastor Bugingo Teddy Bugingo Teddy Bugingo esawe kumukolo guno ugenda mass wano mchala chensobolo kumugamba kwikusaba katonda asobolo okuleta embeera gochimanyi nzenzikiriza nti Bugingo asobolo okudigana ne mchala we baona bati chisoboka andi nzenkubulira abafu sechoro andi nzenkubulira nzenzikiriza nti Bugingo asobolo okudigana ne mchala we Ngera gwe bwota ngagwe bwota kisubira ndi bujinga asobola okulekawo omukazi we nafuna omulala era kino bwe kisoboka okukolebwa waliyo kisubira bujingo manya abantu bavumye wana balekawo bakazi babo ngaba wa services nambo kuva kusawe mupaka monana ngabulira ku pasta yalekawo omukazi we gwe yawangala naye gwe yagaggawala naye oyo namwabwa namubalangula service ngaba wa namba So Bugingo nga bwe yakyuka bwati era katonda akyasobola okumuzzaayo mu layini eri kisoboka okubeera it will end in tears nnyo vaawo ebintu bya katonda birabe dduka ninaka kwano kale baketa kadola jimzi kakola show ya lunch ya saa 12 sikakola saa mukaga paki ye mwa kusoloti soloti tv kayina show ya gismai get 256 ya lugamu kande kampeza message akagamba it will end in tears teri kulya kumere kumukoro mbavulira kulyachogera ko omuchala supiri jatu twala ngampitirivu Bugingo bintu binabiyetegereza omukoro gwali gwacha maguli ojemanye bulonje yes kuno kugenda live ku solo ti nayo mukazi sebe ro bufananye yabu from abwewe trendinga nenguno yagambye kugenda bela live ku tv era kugamba gwasoka kulyo gwasoka Mukaze miyemi olonga minji supidi ngato tuwala mpitirivu
Aine sanyo. Atuse ku muntu gwabadde ayagala era gwo mutufu gwe byagala nabo. Mulimu olinyira muko ku kigere nga muntu ono nga speed atwala mpitirivu. Ani ayagala ku mulundi guno. Bintu ngabi ku eh? Ku mulundi guno oba otunyani ayagala. Nsajja ayagala nnyo mukazi. Eri addala? Atakiru nnyo! Omusajja okwagala nnyo omukazi okusinga omukazi okwagala. Hey. Watunudda ng'olaba kasita bugingo yayagala ennyo. Kati nze nkubuulira bakula mu mentioning emeka. Tabaako ku TV. Bonna bali ku media. Bonna bali ku TV emu. Amu mentioning emeka. Oli abeera mu Bible n'asoma n'amannya agataliimu kuba ziwuliranga muuko makula bugingo. Zee. Kimubiri ku katuti. Kimubiri ku katuti kwe twandiwuliridde ebigambo by'enjiri oliko mukyala wo tuwani nga wamugulira empale ez'obukadde. Omukazi naye yamwogera ku kuulu. Idi. Kuulu yakugamba nti yamuwa obukadde obubiri omugulira empale. Ito mukazi pasta. Katuti ka musajja. Mukazi alina gy'ayogerera programu ze tubalira bwe batuwemulirako ekiro. Naye tamu mentioning. Nga zimuwulirangako. Pasta weegendereze, weetegereze nnyo. Omukyala otabanga alina by'ayisaawo. Omu excitement mbi nnyo mu kintu kyonna. Kati okkiriziganya n'abagamba nti pasta bayinza okuba balina kye baamukola. Okugwa mulaavu. Ate pasta baba balina kye baamukola nti baamuloga. Bamuye boogera naye neebuuza musajja wa Katonda. Atuuka atya kweri essana ata ku basitaani mukubatyo. Pasta muloge. Pasta bw'aba muloga ate oyo pasta. Naye tekisoboka wamme ekyo. Tunuulira embaga. Bagenda okukola omukolo gw'ebbeeyi. Omukolo gwo gwa bbeeyi. Okitegeere? Naye tunuulira embaga eyo gwe wenna gwe bayita endiga. Otegeera omusumba gw'okkiririzaamu. Naye tasoloozezza kabbo. Tewabaddewo kabbo. Anti ombuulira bizinensi zaakola nze. Manyi bizinensi zaakola. Ate abasumba twandisondedde basondere. Naye bali ku kimu kya kumi kyaffe n'ebiweebwayo kwe basinzira okujooga. Sente tuziwa Katonda zikola embaga wazijewa. Kati yayiseewo okubasonza. Teyabasonzezza. Singa yabadde ayagala mukole mikolo gyonna basonda misonde. Ndi bannaye kabona wamwe agenda kugattibwa. Muleete essente. Kuba bwe tugenda mu kyaki tubawa kimu kya kumi kyetumanyi nti kya Katonda kirina kulabirira bamulekwa kirina kuzimbira bantu mayumba banaku biweebwayo kulabirira ekkanisa ekkanisa kyeki kyega yeekaalo ya Mukama yeki ebantu okulabirira abantu abanaku ab'oku nguudo singa ku street zina makanisa gegasinga n'okuliisa abaana b'oku nguudo. Bakolaga kukola mikolo naye ng'ebintu ebituufu bye balina okukola tebabikoze. Lwaki wandibaddeko security ya mpitirivu nnyo ku mukolo guno? Anti ogwa Katonda bw'abagwamu ate gwe alina Katonda ky'okuumwa wa mmundu. Kuumwa Katonda yennyini. Bapasita bennyini beefungulira Katonda tebamubikkula egganduula. Kubanga tolina ky'oŋŋamba oli wa Katonda. Nze omanyi nina bye sitakkirizaganya nabyo. Toina jo ngamba ndio kiririza mu Katonda. Naye huwa kuumwa mundu Katonda akola chi? Omukolo kuliko bababama. Iha yenze ne banda bayo no mutwe gulu. Baba kola cha. Nze mnama ulire yampukire chizibu. Yenze ne banda bayo no mutwe gulu. Bali wa mnama ulire. Wa solo tia. Omuvubuko oyo. Yakufukira kayi. Yakufukira kayi ya mungu. Munene bwachi. Naye yamfukira akayinja munga. Sebo kati ategwe kyani ani akulira. Kati nze ne banda bayo no mutwe guno. Nenze mbabulira. Obizo omukolo gwa basenje gufira ko mutwe. Amazimanga bwe mugamba ndi mugogera. Nefe tujja kugogera. Kubanga amazima goge sigalanga ge mazima. Pastor to inengeri gyo to ngale jingamu. Ngaba vubuka abato kubeza obufumbo bwaffe. Ngobubu akulemerera. Awo resigni nga kubwa pastor. Ngamani ze biganye. Ngamani ofuse chizibu. Ani ze nkubulira. Pastor resigni nga di. Resigni nga di. Ba pastor na beta go ku resigni nga. Abive mwa dukale kewe kanisa agamenti situkiride. One stani bwaba asobola okunkuba. Sani bwaba asobola okunja ukanya n'omukazi gwembadde naye ebbanga. Sani bwaba asobola okunja ula n'abaana bange benazaala bwe miu. Netuba nga tetukyasobola kubuuziganya.
bwe tuwesa angoli ya kuateli nange ni kuateli pasta liza yini inga tegelela guo kolera takumanyi ongambo tianga tonda hakumanyi inga tasolovi inga bizibubyo tola bante waluo pasta yeta goku liza yini inga akanti banda inga buwe nere tera ngeze kubanga inga buwe nere tera ngeze hati aga katonda ya mule itamuchibuga katonda ya mule ya uli de dobozi dibanda angi na amuleta mchibuga jango uwelezaba. Hii, katonda yande, tinge, yande, simu tachazi kuwata. Na ye katumate mwagala vele mkukutuwa vela, ungata wasa, katapa buli nanti yafunye omuntu omulala. Hati nkubuli da, gwebo shagalo chidja yo fisho. Obwenzi buba buwenzi. Fetuchiza bibili kari. Hati agenze kwa njula, ala gire dalanti si buwenzi. Singachi bade chintu chaburi jo. Singa kibadde kintu kya bulijjo ba muntu wa bulijjo. Siba na ba Katonda. Kozi Katonda kitangaale kimaliriza buli kiki? Buli buzibu bwonna ngo tugandi nina obuzibu bwange munju. Makula wampe mirembe Katonda yali akola ludde yali akola ki? Okuwe mirembe. Okuwe mirembe luli. Yaita mu makula. Yaita mu makula. Naji mu. Bwachi bwaba makula mwana muto. Makula mwana muto. Wa musanga mberera. Lwaki Katonda te yamukuwera wali? Katonda tawanya bala abantu balala. Awala no nawe. Naba yo wani. Wali wanigati yali mwana mtu nero malilize rumu wasizi. Ati kati ngumulira. Katonda wovoga ati ya lesono. Katonda takiriza kuzanyira ku bantu. Chokati yachusiza mnaga kati kankudi zono. Kalo nugu wasoka na yamu wadani. Kwa mukaza inakubira na umusajogu. Yes, makula lwaki tebamu kuwanga yayo yakazalibwa. Omulabo mazemu wa kumulimu ku TV zo. Katonda aleta abantu mu mbira, tumanya ngagwana kuwana aitawa. Ya ah. Kankubulire kino. Mulimu ebintu abantu ebakola mu bundu. Atene bagalo bilimbika mu Katonda. Singa Katonda yayine namba yesimu. Yandi tugamye ndi ya ah. Oyo byayogera sibimanyiko. Ochitege. Kubagwe wamana no mukaze myaka emeka muina na abana okero tya no ngamba dikatono no ndugo yakuwadde mutufu webaza Katonda kulwa makula ngo inayo go wasoko kubana ye awoliani ya muku wa sitani kauvi nienda kuwa ebibuzo bibiri ero ya mbali character ya bantu babiri singo badde muwagizi eri wa pastor Bujingo ona kulwencha oyagala luche lutya ngo mukolo guwedde. Laba yo, singamba demuchi. Ngoba demugobereziwe. Irangu mwagalize vini. Kwa weyamba demuchifana nyichi. Kasoke nkubuli lechino. Zenali muruanyi wa antaro wa pasta Bujingo. Irangu demugobereziwe. Nange no munage. Shitegele. Kwa njasi nachuka uchusi nenge na kutomi mgeruwa wa demuulirizi. Nachuka uchusi nange. Nga mkuru tachi aswala, swaza bu swaza. Tuwako ukunyo nyori nyoni. Tuwako ukunyo nyola ko wanu. Inze ngani morokaza is magazine ko sauti media kana nirandi tatwagala kubaliba faba defending Bujingo wanunga ganti yayo cha Bible esiyo nange mganti yayo cha Bible faba defending Bujingo orwale lobwe tuvayo kuogera ko kubi tutategede gwetoroza nyo musaja tetumuwagiranga ko kulwo bwa Katonda tumuwagira ze Bujingo mukiririza kubya Katonda. Na ye byensi byajja akolera mu Katonda. Chovula sobola kuwatagana naye. Okitegeera? So nganze. Olunaku olwenkya. Ng'omukolo guwedde makeke gwe bagenze mu. Laba yo! Ng'omu bane kwecho. Fe. Ewaffe. Tulina mulambo gwagano kuziikibwa tenti mezi empewo ne kuli internet tenti orwalero rwenyini Katonda alio lesema nyige empewo e kuli internet tenti tulabe kubutebe mumbanga. Omechi na tetuwa itange mizimu. Empewe na ye kumula mwezi wakati. Empewe kutuwa lezo tente zina mwena ankani. Toya gala kuchena kucha. Asha.
Tuwe fumu koru fumu. Magari chechi tuuse wano. Yati hati ya mkuru atata yesi vye katona ya muwasiri fumu kazi. Yukuru kwa igana miogere ina jesi ziro kumato yungo tulaba. Ata singa oyambade karakita ya Teddy Bujingu. Oyangale ncha buchebutia. Mchala makula? Teddy. Teddy Bujingu. Well, Teddy Bujingu. Ate nanjagala buche mumbere yo kuba kati ye Teddy cha sabiri. Oyagala lero mwerewe buche encha kabera mauli Teddy za situ se. Mukubuke do muntu omu nene. Diaba dasi byo mukazi kukatonda te. Teddy omukolo te yasi. Katonda kuba chibuya goli yo white. Chibuya goli na jano mufufu gwo no mukolo gwa gwachaliwo. Aha kandi singa singa ate Teddy nali singa wanonyeza ogulo limu kuba mukolo wagutegira nengwa ku busajja bwangu butwala tent. Obusajja bwangu butwala tent. Nola bempeo bwe kulita ne tent paka mu bwengula. Tent bandi zironze ku byalo bilala. Olalo nalo abita kuyita. Kubulira Teddy mutu kubira kasimu rogati wano ozanyawo. Kwa busajja bwangu bukulisa tent zokolo mukolo gasitegedde. Tent buno butebe obwa plastic ababulonda ku byalo bilala. Nga chifuti sitisawe na abantu bonna ne basasana ne wabanga watabanga de wabade na mukolo. Tugaenda ku makula. Singa encha yagala buchebutieri ali Susan Makula Bujingu. Makula yenyini. Ali ku mukolo gwo. Nganze makula. Yagala buchebutia. Sisobola kuba makula kuba kyali mutsikiririza. Kale nzikirize nganze makula. Katonda tusonyiwe. Okay, la kumacha na ofuka mira nwe sawa. Nganda ziri semu kwa sibite gira biyabatu. Ngandi kutivi ngamba antiba nange. Mutusasile nange muunsasile ne famile mujisonyiwe. Nalina sina achingo musajja wa bebini. Na ye muziza yobu bitibwa mukolo guganye. Evi ya dada. Uchitegira bulu katonda yole sama anige katonda akola di katu mulemu